feeding your soul, body, and mind. Be blessed. You are watching Big God TV, feeding your soul, body, and mind. Be blessed. You are watching Big God TV, feeding your soul, body, and mind. Be blessed. Mukama lwegula
yama sinzanga mukama okuveyo enjuba jeva simanyi yonze jegenda nze neyama sinzanga mukama okuvenjuba jeva simanyi yonze jegenda nze neyama sinzanga mukama oh namusinza nasinzanga mukama namusinza nze namusinza mukama nenyumba yange jeva simanyi yose jegenda nze neyama sinzanga mukama. Yesu yebazibwa abooluganda. Amen. Bwenayingidde mu kifo kino leero nempulira amaanyi ge ekitiibwa kye kirabisibwa leero mpulira Yesu ali wano bwenayingidde nange bwenayingidde Yesu mu kifo kino kabaka nempulira sebo amaanyi ge ekitiibwa kye Yesu kirabisibwa leero bwenayingidde nange bwenayingidde sebo mu kifo kino nempulira bakama nange nempulira amaanyi ge ekitiibwa kye sebo ekitiibwa kye kirabisibwa woli kirabisibwa wonna wonna sebo Yesu aliwo mpulira mukama mpulira Yesu mpulira ali wano mpulira Yesu sebo ali wano meme yange na Yesu ali wano mpulira omwoyo we mpulira omwoyo mpulira ali wano mpulira omwoyo mpulira ali wano meme yange sinza
yewabera watukufu oh yewabera walayakana sebo yewabera tewenkanika sebo mpulira Yesu mpulira Mukama mpulira Yesu Yesu ali wano mukwano gwange mpulira Yesu Mukama ali wano meme yange simboluyimba mpulira Yesu ali wano mpulira Mukama mpulira Yesu omwoyo wa Mukama tukulindiridde wano jangu otule mu matendo go Katonda omwesigwa emmeme zaffe tuziyimusa gy'oli Katonda ayinza ali wano ffe tetulimuka buntu w'otali ssebo kabaka emmeme yange ssebo oyimba oluyimba Yesu ali wano mpulira Mukama mpulira Yesu nkuwulira ali wano oli wano mukwano gwange mpulira Yesu tukulinze ssebo ali wano meme yange nange oyimba oluyimba ssebo sinza mpulira Yesu ali wano. Ayo omwoyo wa taata tukoola mu kifo kino amakya ga leero tukoowoloke mu kifo kino biri wamu naffe wagambye bakuŋŋaanira omu oba ababiri ku lw'ekigambo kyo n'obeera mu masekkati gaabwe. Kitaffe naffe tetuzze wano lwa busobozi bwaffe, tetuzze wano lwakuba nti nno twagala okwegulumiza, naye tuzze wano kugulumiza linnya lyo. Kitaffe twagala tuve mu kifo kino nga tulina enkyukakyuka mu bulamu bwaffe. Twagala tutegeere ebyo by'oba otutumidde ababaka bo Mukama Taata. Nange Mukama Taata amakya ga leero nsaba onkozesenga omuzindaalo gwo. Nsaba byenjogera bibeere ku lwa Bwakabaka bwo so si ku lwa kwegulumiza Mukama Taata. Yesu Kristo nsaba n'abantu abazze mu kifo kino Mukama Taata abeefiiriza otulo abagambye nti balina okubeerawo mu morning service eno n'abagenda okujja Mukama Taata ow'ekisa otukwateko tusobole okufunamu ekyo ky'obwanga otutegekedde bwe tusinkana okubeera awamu ng'abooluganda. Nsaba ebyo byonna nga mpita mu lya Yesu Kristo. Amen. Neeyaziza nnyo abakwaya. Thank you very much, choir. Yesu yeebazibwa abooluganda. Praise the Lord, brethren. Nja kusaba mwetuulireko. Please take your seats tubeeko ne betuwulira olunaku lwa leero. and let us hear something today. Buli omu afunye neighbor. Has everybody got a neighbor? Tumaze ndowooza okwebuuzaako. I hope we have greeted each other already. Kale tugenda kutandika. So we are going to begin. Ayina Bible sura ffenna tuziina. I hope we all have Bibles. We are going to read from the book of Luke, Sura y'omunaana chapter 8, okutandikira akanyiri akabiri mu ebbiri. starting from verse 22. Oh, wait. Atuuse waagamba aleluya. Ate natuuka waagamba amiina. Ekitegeeza ffenna tunatuukawo. Luka 8 Luke 8. 22 wetugenda okutandikira. Ngambire mulirwanaawo nti Yesu mu lyato mwali. And tell your neighbor that Jesus is in the boat.
kimugambe ng'okitegeeza nti Yesu mu lyato mwali. Tell it to him when you mean it that Jesus is in the boat. Omuyaga gwe ne wolaba ng'ogugenda okukutwala. Even if you see the storm is likely to take you. Ne bw'olaba nga gwabbira. Even if you see that you are sinking. Yesu mu lyato mwali. Jesus is in the boat. Kikwetaagisa kukisitula kukkirizako. You just need to lift your faith. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Fenna tutuusewo? Are we there? Okay. Kale. Tutandike. Sister Vera. Luke 8:22. Awo lwatuuka ku lunaku olumu kwezo n'asaabala mu lyato ye n'abayigirizwa be n'abagamba nti tuwunguke tugende emitala w'ennyanja. Ne bagenda. Awo bwe baali nga baseeyeeya ne yeebaka otulo, omuyaga mungi ne gukunta ku nnyanja, amazzi ne gaba nga gaagala okujjula. Ne baba mu kabi. Ne bajja waali ne bamuzuukusa nga bagamba nti mukama waffe tufa. N'azuukuka n'abogolera omuyaga n'okwefuula kw'amazzi ne bikkakkana n'eba nteefu. Hallelujah. Hallelujah. Kugambe gamba mulirwanwawo ti Yesu mu lyato mwali. I've said, tell your neighbor that Jesus is in the boat. Yesu mu lyato mwali. Makya ga leero This morning nzize kubazzaamu maanyi. I've come to encourage you. Waliwo embeera ze tuba tuyitamu mu bulamu bwaffe. There are some situations we go through in our lives. Naye ensi buli omu kyatandikirako. But everybody in the country, in the land where he begins, babuuza nti weebuuza ku Mukama. they ask him, do you inquire from the Lord? Byokola biri ku lwa Mukama. What you do, are they based on the Lord? Abooluganda, Brethren, ne bwebanga project oba ekintu ky'oli mu kukola, even if it's a project that you are trying to do, kigenda kugulumiza Katonda, even if it is going to glorify God, omuyaga gugenda kubeerawo. the storm is going to be there, sure. Naye ku makya ga leero nzize kugamba But this morning I've come to tell you nti nno wadde omuyaga ogwo weeguli, that even though the storm is there, mu lyato Yesu mwali. in the boat Jesus is there. Tulaba olugero luno. We see this story. Yesu ye yagamba abayigirizwa be. Jesus is the one who told his disciples. N'abagamba tusale tugende ku He sayidi ey'ennyanja eri endala. told them, let's go and cross to the other side of the lake. Abooluganda, Yesu ye yasalawo. Brethren, it's Jesus who decided, bayigiriza be not bamugamba the nti disciples. Naye wakati awo nga bagenda, But amidst the journey, omuyaga laba bwe gujja. see how the storm comes. Bayibuli etugamba Yesu yali yeebase. The Bible says that Jesus was sleeping. Waliwo embeera gy'oyitamu. There is a situation Yesu yakulagira ddala naawe n'ogiraba vision. that you are going through, and yet it's Jesus who told Yagamba you. njagala ompeereze. And Jesus told you that he wants you to Naye minister. otandika okuweereza bw'oti omuyaga ne gusiba. But as soon as you start ministering, then the storms arise. Njagala kuzzaamu maanyi. But I want to encourage you. Yesu mu lyato mwali. Jesus is in the boat. Gwe wadde omulaba ng'eyeebase, Even though you see that he's asleep, mwali buli ekigenda mu maaso ati. he is there and he's watching everything that is going on. Kugambi ye yabagamba abayigirizwa be. I've told you that he's the one who told the Kibane tusale disciples. tugende ku lubalama. He told them, let's go and go across the other side to the other side of the lake. Era ye yateekateeka olugendo luno. And he's the one who prepared this journey. Twandigambye We would have said, ti naye Yesu yennyini but Jesus really? olugendo lwe yateekateeka
This journey was prepared by himself. Lwaki aganya omuyaga okutaataaganya abagenda? Why again does he allow the storms to disturb them? Nkuwadde ekyokulabirako. I've given you an example. Mukama akugambye empeereza. God has told you to Aina minister unto waakusimbye. him. He is splitting you Naye somewhere. ebikulumba buli kanaku byeyongera. But the things which attack you every day are Owooluganda increasing. towanika. Brethren, don't give up. Kubanga waliyo essuubi Because there is a hope ku nkomerero y'olugendo olwo. at the end of the journey. Nti bw'onootuuka ku lubalama eri That when you cross to the other side, waliwo agenda okugulumizibwa mu ggwe. there is someone who is going to be glorified in you. Haleluya abooluganda. Hallelujah, brethren. Bayibuli eyongera n'etugamba The Bible says again, nti one day Jesus said to his disciples, nti olunaku olumu Yesu yagamba abayigirizwa be let us go over to the other side of the lake. nti tusale tusomoke tugende eri ku ludda luli So they got olw'ennyanja. into the boat Ne bagenda mu lyato and set off. ne bagenda. Mukama wamugamba njagala embaga. So when you told God that Aleese you want omwami a ow'omukyala. wedding, he has brought a wife or a Otandise husband, okutambula. and you have started the journey. Mukoze buli You have ekyetaagisa. done whatever is necessary. Wakati awo nga mutegeka Amidst there in the preparations, omuyaga gusituka. then the storms arise. Ku makya ga leero This morning, ngenda kukulaga Yesu kye yatulaga kye tulina okukola. I want to show you what Jesus showed us Omuyaga nga to do. gusituse mu mbeera yonna When gy'okola. the storms arise in a situation that you are moving through, Bagamba mu Nnyonnyo 23 the Bible says in the verse ti bwe 23, baali baseeyeeya and as they sailed, ne yeebaka he fell asleep. ennyanja n'efuukuuka And a windstorm came down on the lake, ne balaba nga bali mu kabi ak'enjawulo. and they were filling with water and were in danger. Kugambye ogenda kutandika okuweereza Mukama I've told you are going to start nga ministering wawulira to God, bulungi and you feel you nga ne really woweereza feel wewe it. yakutuma. And where you're ministering is where Naye he omuyaga sent you, gusituke. but the storms will arise. Abayigiriza bwe baakola ki mu Lunyiriro 24? What did the disciples do in verse 24? Baagenda, the disciples went and woke him. Bagenda ne bamuzukusa, Ne bamugamba, and they said, Master, Master, mukama waffe we are going to drown. tuzikirira. He got up N'azuukuka and rebuked the wind n'aboggolera omuyaga and the raging water. n'amayengo, The storm subsided omuyaga ne gukkakkana, and all was calm. and ebintu byonna ne bitereera. Omuyaga gunaatera okukaaba oluganda. The storm is about to come. Yesu ono ali mu lyato lyo. Jesus who is in this boat, Yiga okumukozesa. learn to use the Jesus who is in your boat. Mbagambye nti embeera ne bwesituka I've etya told you, even when the situation arises to whatever extent, tova ku Mukama. don't abandon the Lord. Nyweza kukkiriza kwo. Just stick onto your faith, Kuba okukkiriza kwe kutuyamba okukwata ku ebyo ebitalabika. because it is by faith that we can touch what is unseen. Omuyaga bwe gwasituka, When the storms arose, Yesu bwe yazuukuka, when Jesus awoke, yarebukinga mpewo. he rebuked the wind. Omuyaga gwonna oguli mu bulamu bwo, Whatever storm is in your life, waliwo ekiguli emabega. there is something behind it. Waliwo empewo eri emabega w'amazzi golaba agasiikuuse. There is a wind behind those raging Naye waters. Yesu atusomesa But Jesus teaches nti us bw'owabeerawo ekiri emabega, there is a spirit that initiates the problem that you're looking at. nti waliwo omwoyo ogugolokosa embeera eyo gwe gy'otunuulira. Empewo The wind representing a spirit. ekiikirira emyoyo. Buli mbeera gye tuyitamu Every situation that we go through, waliwo emyoyo egisituka. there are spirits which arise. Bw'oba oli mu buweereza, When you are in ministry, waliwo emyoyo gitaagala there oweereze. are spirits which don't want you to Kuba minister, oluusi gikulaba ogiddukako, because they see that you are ate nga escaping from gikwagala ku them, sayidi and eri. yet they want you on the other side.
bw'oba ogenda mu bufumbo when you are going for marriage, waliwo egyagala okukuumira mu bwenzi there are spirits which want to keep you in Tegigenda kusanyuka fornication. ng'ogenda. They are not happy when you leave them. so buli lw'olumba embeera So whenever you attack a situation, tandika n'emyoyo egiri emabega w'embeera eyo. begin with the spirits which are Sitaani hiding alina behind the ekisi- situation. Sitaani alina ekisiikirize kyakuteerawo The devil puts a shadow before naye you. bw'ogenda okutunuulira ekisiikirize tekyenkanankana kifaananyi kwe kiva. But when you look at the shadow, it does not really look like the real picture it is coming from. Akantu kaba katono nnyo bwe kati. The thing may be very small, Sitaani n'akazimbulukusa mu maaso go. and the devil makes it, enlarges it before your eyes. N'oyambala okutya mu ggwe. Then you fear. Nabasomesaako okutya I once taught you about fear, ne mbagamba nti omwoyo gw'okutya mubi nnyo and I told you that the spirit of fear is very bad. era omulabe gw'akozesa And it is the one which the devil uses. asooka kusigamu kutya He first sows the seed of fear in you. era abasinga tugwiridde mu kutya And most of us has fallen in the spirit of fear. kubanga bw'ofuna okutya Because when you get fear, buli kimu oba okiggulidde so you have opened the doors for everything. otandika okuva ku muntu gw'olina okutunuulira Then you start taking your eyes from the person you are supposed to look at, Yesu Kristo who is Jesus Christ. n'otandika okunoonya ebibyo nga Then ggwe. you start looking at your own things as naye you. wano Yesu atulaga nti But here Jesus shows us they are rebuking at the waters. that he didn't rebuke the waters, He rebuked the wind. but instead naye yaboggolera omuyaga, Kubanga it's the wind that was stirring the water. because yali mpewo ye yali efuukuula amazzi. Si mazzi gokka nti ge gaali geefuukuula. It is not only the waters that were raging. Waliwo ekyasitula embeera gwe gy'olimu. There was a situation that had Si arisen that kyekino ky'olaba situation. ono When omuntu gw'oyagala okutta munno. it's not this person that you are looking at whom you want to kill. Si ono omuntu gw'oyagala okukyawa ogambe tikyagala kumusemberera. Not that person who you say and say and naye don't waliwo want to omwoyo kill. ogumuli emabega gw'olina But there okulwanyisa. is a spirit behind him which you must Njagala rebuke. oyambala amaanyi amakya So I galeero. want you to put on power. Orebukinga emyoyo egyo Then egikulemesa. rebuke those spirits that are hiding him. Empewo egenda kukakanya amazzi The wind will calm down the waters. ate onooseeya n'otuuka ku lubalama. Then you will sail and go across to the shores. Njagala tweyongeyo Sister Viola ku nnyiriri lwa 25. Let's continue, Sister Viola, to verse 25. olwabiri n'abagamba nti okukkiriza kwammwe kuli luyiwa ne batya ne beewuunya ne boogeregana bokka na bokka nti kale ani ono kubanga empewo n'amazzi abiragira ne bimuwulira. He said to them, "Where is your faith?" And they were afraid, and they marveled, saying to one another, "Who then is this that he commands even winds and water, and they obey him?" Nabagambye nga ntandika I told you at the beginning emiyaga egijja mu bulamu that the storms that come to our lives, giba gigezesa kukkiriza kwaffe. they are just testing our faith. Olw'okuba osaba So if you are praying, Osiiba, you are fasting, otambula bulungi ne Yesu, you are walking well with tekitegeeza nti Jesus, emiyaga tegigenda it does not mean that the storms are not coming to you. nabannyonnyoddeko jjo twali tulina bye twogerako. I explained it to you yesterday as we were Tuno talking about olugendo lwe something, twayingiramu luliko omutango. that this journey which we started on Ate ne has Bayibuli yennyini etugamba the Bible tells us Yesu yagamba that Jesus said, kyennaku okukozezzaako he said that I've tested the sadness of the world. mugenda kubonaabona We are going to suffer, naye eventually mugenda kuwangula but eventually you're gonna overcome, kubanga nawangula. because I've overcome. Mulokola ani kuwakkiriza? Brethren, whom did you accept? Who did you believe? Teeka mwani. Where did you place your faith? Omuyaga bwe gujja olumba ani? When the storms come, whom do you attack? Osazeewo kukyawa munno aliko ebimukozesa emabega oba osazeewo okusabira mwoyo gumuliko gumuveeko musobole okutambula mwenna? Have you decided to hate your friend who has something using him? Or you have decided to break that spirit which is using him? Abooluganda, buli kintu kiri spiritual mu nsi muno. Brethren, everything here is spiritual. Buli kintu
kiri spiritual. everything kya mwoyo. Bw'oba Mukama tannaba kubikulira kulaga nti buli kiri mu bulamu bwo, If God has not yet revealed to you that everything in your life yengeri gye weeyisa, kugamba yeringa report card etulaga wa wootuuse naye ku by'omwoyo. is the report card showing you how far you have progressed spiritually. Ebyokulwanyisa byaffe Our weapons of battle si bya mubiri, are not carnal, bya mwoyo. but they are spiritual. Kyova olaba Mukama omugamba waliwo ekisenge ekineetoolodde ekinene. That's why you tell God that there is a wall surrounding me, nga gw'olowooza gy'onojja bulldozer okusenda ekisenge, thinking that you are thinking of somewhere to find the bulldozer which can push away that wall. Mukama n'agamba kyetoolole ng'osinze ogamba erinnya lyo ddungi. And the Lord tells you dust surrounding that wall, praising and worshiping God, saying that your name is good. Abooluganda, Brethren, kye kiseera tutegeere. this is the time we understand. Everything is spiritual. Buli kintu kyonna kya mwoyo. Bwe ne ky'olaba ng'ekitaso ekitategeerekeka. Even what you see as you may not understand it clearly. Wiiki ewedde nabagambako Last week I told you, nti ne decision entono ennyo ennyo even a simple decision, giteekemu Mukama. put the Lord in even that simple decision. Tomuteekamu nti nno oba tesobola kutambula. Just don't consider him thinking that it may not move on. But he wants us to acknowledge him in all our ways. Naye ayagala tumanye nti Katonda waffe amanya makubo gaffe, So that he can direct our path. era asobole okutulungamya. Remember, Mujjukire those who are led by the Spirit, nti abo abakulemberwa omwoyo they are called the children of God. be bayitibwa abaana ba Katonda. Biki ekikulembera? What is leading you? Ani gw'otwalira ebizibu byo? To whom do you take your problems? Omuyaga bwe gukulumba, When the storms attack you, what do you rebuke? gwe kiki ky'oboggolera? Do you rebuke the water or the wind? Oboggolera mazzi oba muyaga oba mpewo? Waliwo ekireetera amazzi gano okusituka. There is something that causes the waters to rage. Mbagambye buli kintu kiriko omwoyo ogukifuga. I've told you that everything has a spirit reigning within it. Buli kintu Everything. waliwo omwoyo. There is a spirit. Naye ebiseera ebisinga But most of times tulekerera empewo we leave the wind esitula amazzi gano, which causes the waters to rage, ne tutunuulira amazzi. and we look at the waters. Ogenda kubeera ku mazzi, You go to stay on the waters. you shadow box the water for years. Ojja kubeera ng'otunuulirawo ku mazzi Ate g'obeerako, ekisawe kinaba tekibaddewo, and when the breast is not oyinza available, n'okufiira mu you may lutalo, die in those waters kuba tomanyi kituufu kyakola ki. because you don't know. Buli ekitulumba Whatever attacks us, waliwo omwoyo oguba there gusise. is a spirit that arises behind it. Kyekiseera okusaba Mukama This is the time to pray to the Lord atuwe atuyambe okwawula so he can help us he can enable us to see okumanya emyoyo clearly, emituufu to know what spirits, to identify the ekyokulumba spirits, ng'embeera emu etulumbye. to identify which spirits to attack when the situation comes. Kubanga Because n'omuliro kabonero ka mwoyo, even fire is a sign of spirit, ate obwakabaka bw'ekizikiza and even the powers of darkness, bukoppa obwakabaka bwa kitangaala. it copies or takes from the kingdom of light. Mbagambye wa Mukama atulaga wano engeri y'okulumbamu ebintu I've told you that here God is showing us how to attack those naye tulina spirits. okusooka okusaba spirit of discernment. But we have first to pray for the spirit of discernment. Oba Omwoyo omwoyo ayawula. w'okwawula. The spirit of discernment. Kubanga gwe teeberezaamu, Because just imagine singa guno omazzi we gaasituka, if these waters arose, Yesu yarebukinga gundi omwoyo w'omuliro. If Tugeze bwe mulowooza omuyaga gwandisse, if Jesus had rebuked the waters, do you think the storms would have come down? twetaaga buli mbeera.
We need in every situation okumanya ki ekitulumbye. to understand what has really attacked us. Nkugambye buli mbeera gy'oyitamu, I've told you that every situation, embeera ekigenda okubeerawo enkya mu bulamu bwo, the situations that are going to arise tomorrow in your life, bw'oba ggwe tolina kiwayogera mu magenda go, if there isn't anything that you spoke in your destiny, waliwo eyayogera mu magenda go. there is somebody who spoke something about it. Tuddawo ne tulowooza Sometimes we think nti bw'olokoka that when you get saved, buli kimu nga kiwedde. that everything is done. Naye abooluganda, But brethren, eba ntandikwa ya lugendo lulala, that's just the beginning of another journey. kubanga kye batatubuulira nga tulokoka, Because what they don't tell us at the beginning of salvation, when you are confessing salvation, okulokoka kuba kufa that salvation is dying, ng'ogenda kuzuukira ng'ekitonde ekijja. dying and going to resurrect as a new creation. Ensigo bw'ezimbibwa When a seed is sown, efa. it dies. Mu Kristo In Jesus Christ, ng'ogenda kukwata ku birungi bye, when you are going to receive good things from Him, oyina okufa you must die ku lw'ensi to the world. n'ozuukirira mu mubiri. Then- Mwoyo. Then you rise or you resurrect in the soul. Kyekyo Pawulo kyali agamba mu Baluumi nti tufudde naye That was Paul, what he was saying in Romans, that we died with era him tuzuukidde naye. and we rose with him. Kyolaba ekiriwo kati What you see now si nze aliwo, is not me, naye Kristo oyo azuukiridde mu nze. but Christ who has risen in me. Abooluganda, mwafa. Brethren, are you dead? Did you die? Twafa oba twayogera bigambo ne tusigala nga tutambula n'obulamu bwaffe. Did you die, or you just spoke them as mere words and continued with your normal lives? Waliwo omutango. There is a sacrifice. Omutango ogwo gwe gusitula okukkiriza kwaffe. That sacrifice is the one which raises our faith. Bayibuli etugamba The Bible tells us ebintu by'omwoyo that the things of the Spirit n'ebintu by'omusaalaba and even the things of the cross, bya kisirusiru eri omuntu w'ensi. they are foolishness to the world, Kwatasobola bitegeera because they cannot understand it. nga tomaze kufa Before or without dying, togenda kumanya kiki kitegeeza kuzuukira. you will never understand what it means with resurrection, Tokiyiseemu. Kuba oba tokiyiseemu. because you have not gone through it. Yesu yababuuza abayigirizwa, Jesus asked his disciples, okukkiriza kwammwe kuliwa? where is your faith? Baatambulanga naye, They moved with him, baabeeranga naye, they lived with him, naye okukkiriza kwabwe kwali kukyagaanya okukula. but their faith had not yet grown, Kubanga baalowooza nti tebeetaaga kufa, because they thought that they didn't buli need to kimu kijja die, kubeeranga ku yo kibakolera. that everything was to be done by Jesus for them. Abooluganda kamba malemu amaanyi. Brethren, let me discourage you. Mukama God, ffe tumulimitinga byasobola we are the ones who limit our tali God. limited, God is not limited, naye ffe tumukomako but we are the ones who limit byasobola him okukola mu bulamu bwaffe. in everything that he would have been able to do in W'omukkiriza our lives. w'asobola okukoma, Because you as the one who has faith, wherever you believe where he can be limited, w'agenda okukoma. and where you think he is the one, he's where he is limited or his limits are, that's where he will stop. Ojja kulowooza nti Yesu gw'owuwo gw'olina waakusinza, You will think that the Jesus you have is for kujja prayer, worship, kusanyukamu, just to come here and be jolly, naye tasobola kuba kubo mu wakati mu nnyanja. but he cannot make a way amidst the sea. Tasobola kuwonya kirwadde kikulumidde myaka na myaka. That he cannot be able to heal the disease that had Tasobola kuwa tormented mbaga you for eyo years. gy'ayana kufuna. That he cannot make good wedding for you. Tasobola kusitula mu buweereza obwo That he cannot yakuteekamu. lift you in that ministry. Tasobola kuwa anointing That he cannot kuwa mafuta. n'osabira abantu ne batereera, And you pray for the people and they get well. era ajja kubeera ku eyo levo Then he gy'omutandika. will always end at that level. Mukama Lord,
ayagala okukkiriza kwaffe He wants our faith kukule to grow. naye okukkiriza kuno okukula tuwulina ebintu bye tuwulira But this faith grows when we are hearing some things. naye ki kye tuba tuwulira But what do we? Okay. ekigambo kya Mukama Yes, but what do we hear with the word of God? ojja kubeera mu lyato You will be in the boat, omuyaga gujje and the storms will come kubanga ekigambo kya Mukama tokiyina because you don't have the word of God in kugambye gwe you. teeberezaamu You just imagine. Yesu ne mu lyato ne bw'anaabeeramu Even when Jesus is in your boat totegedde kigambo kye and you have not understood his word, oyinza okwekanga ng'ofiiridde mu yato you may find yourself dying in that boat. bangi tufudde Many of us have died. kungulu ng'olaba okyali mulamu mu Outside, you may see that you are alive, naye nga mwoyo wafa dda but spiritually, you may be dead very long ago. bwe batugamba nti ekibi kireeta kufa Because when they tell us that the sin causes death, abantu abamu balowooza erina kubeera only physical death they just think that kwe kufa kuno okw'omubiri. naye abamu bafudde nga tebafudde ku lwa kristo n'abagambye waliwo okufa But many have died when they are not dying because of naye Christ, ng'ekibi kyatusensala ne kitutta but because the sin is inside of us and has killed us. nga tetukyasobola na kudisaninga bintu bya Mukama Katonda And we are not able to naye discern the ng'oyimirira things of God. n'oweereza But we just come and minister, gwe n'owulira nti oweereza and you think you have ministered, naye nga toli ku lwa Mukama but you are not standing, you are not ministering, it's for God. twetaaga okusitula okukkiriza kwa We need to raise our faith. tugenda kusaba amakya gaali We going to pray this morning. Mukama ayambe obutakkiriza bwaffe May God help our unbelief. kubanga obutakkiriza Because disbelief bwe butuleetera okunoonya ebintu eby'ensi is what causes us to look for the worldly things, ne tuva ku gwe tulina okutunuulira and we leave or abandon the one we are supposed to look to. Savanansa tweyongereyo ku Lwa 2:27 2:6 awo ne bagoba ku nsi y'Abagereseeni eyakolera e Galiraaya. Awo bwe baavaamu n'atuuka ku ttale n'asanga omuntu ng'ava mu kibuga eyaliko dayimooni ng'ayakamala ennaku nnyingi nga tayambala lugoye ne mu nnyumba nga tatuulamu naye ng'abeera mu ntaana. Bwe yalaba Yesu n'ayogera waggulu n'avuunama mu maaso ge n'ayogera n'eddoboozi ddene nti, onvunaana ki Yesu omwana wa Katonda ali waggulu ennyo? n'owokumaawo kwa 28 So you can, nabagambye I told you omuyaga the storm gugenda kujja is going to come. ne bw'oba otambula bulungi otya Even though you are walking how well ne Yesu with Jesus, ne bw'onoogoberera amateeka gonna even if you fall all the law n'okola buli kimu kyakusuubira and you do everything he's expecting of you, omuyaga gujja the storm is coming. naye gugezaako kutesitinga But it is just trying to test kukkiriza kwo your faith. nga tufuddeko wano katono tugenda kuddawo We're going to come here, to come back again. mwena mumanyi ku lugero lwa Yobu We all know the story of Job. yatambula bulungi ne Mukama He walked well with God. Bayibuli etugamba nga kumpi taliiko kunenyezebwa The Bible says that he was blameless. naye Mukama yennyini But the Lord himself, yakkiriza omulabe he allowed the enemy. okimanyi nti omulabe asobola okugenda n'asaba Mukama akutesitinge Do you know that the enemy can go to God and ask for you to test your faith? Mukama n'amukkiriza ng'alowooza nti ali wakulaba w'otuuse okuze And the Lord permits him thinking that you are mature. bwe kati gwe teeberezaamu Just imagine. sitaani agenda eri Katonda The devil goes to the Lord n'amugamba nti omuddu wo Yobu oyo and he tells him that your servant Job, akukkiriza lwakuba bintu ebyo bye wamuwa he believes in you because of the naye wealth, mumpe mukwatemu but just give him to me. Mukama n'agamba tewali buzibu And the Lord says, no problem.
naffe tulowooza But we think kubanga oweereza Mukama because we serve God, otambudde bulungi ne you Mukama have walked well with the teri Lord. kirina There kulumba is nothing that will attack you, that you're gonna sail. mbamalamu amaanyi I encourage you. omuyaga gugenda kujja The storm is coming surely. obe nga wafukibwako amafuta agenkana Whether you gatya are how anointed deeply, naye omuyaga bwe gujja but when the storm comes, ogenda kulwanyisa omwoyo oguli emabega you're gonna fight the spirit that is behind it. nabagambye newe nkwata akazindaalo kano I told you, even if I get this nenkateeka mu microphone maaso g'ekitangaala and I put it before the ng'oli light, sayidi eri tolaba eno when you are there, that ogenda side I kulaba don't nga see me. ekisiikirize kinene You will nnyo see that the shadow is big. oyinza okulowooza ekiri wano oba kugamba guti gwagala kugwira You may think that is even a very big tree that Naye may ng'akazindaalo fall on you. kokka. Yet it is just this small mic. omulaba amagnifying ekizibu But the enemy azimbulukusa the problem. naye ng'okukizimbulukusa ekyo But the magnifying of the problem, omwoyo oguliyo the spirit behind, mutono era osobola is okugulwanyisa very small and Singa surely you oba can fight oyimiridde wamu ne it Kristo if you mukkiriza. stand with Jesus Christ. haleluya abooluganda Hallelujah. yobu Job, mukama yakkiriza omulabe the Lord permitted the devil. teyatuuza na meeting He did not even call a meeting. tasooka namuleetera vision omanyi ffe tulowooza abalokole He did not even first send a vision mukama to oluusi him. nti waba takulaze kintu Because we born again most of the time think that when God has not revealed to you something, kitegeeza si yakirimu it means that he's not the one in it. mukama yandize n'alaga yobu The Lord would have come to Job and n'amugamba shown nti nno him nina gwe nkusindikidde so that I'm Nebeera sending munywevu. something to you and be strong. talina gwe yeebuuza we baayogerezeganya ne sitaani And God never asked anybody when they had their talks with the devil. yagamba tewali He buzibu just said, no problem, go ahead. mukama akwesiga okutuuka awo God trusts you that asuubira far. nti kati wootuuse God trusts things that okuva we wakkiriza the far you were the one whom you believed, ti omuyaga we gunaasituka that when the storm arises, ojja kusituka naawe that you ogambe also stand nga yobu bwe yagamba and you say like Job, my redeemer lives that omununuzi wange mulamu. eŋŋanda ne we zinaakuvaako Even when the relatives abandon you, omukyala n'agenda even the wife goes, omwami n'agenda even the husband goes his way, ennyumba ne the zigenda children, the ojja houses go, kusigala ng'ogamba but you will stand my and say, redeemer lives omununuzi wange mulamu. yobu yali asobola okwegaana mukama Job was able to deny God. yalina ensonga He zonna had all reasons to do so. yatambula ne He moved with the Lord. yakola bye yasuubira He did what he was expected of him. tibisobola okusanyusa mukama He did that what he expected would please lwaki God. embeera yandimutomedde Why would such a Lwaki situation yandiyise come mu to kubonaabona him? mu Why kaseera would he go through such suffering? n'oluuzi nga buli kimu And he lost everything. ate wandigambye nti ebintu bwe byaggwaawo And you would have said that when everything was gone, kale emikwano gyandisigaddewo n'omukyala naki or at least the friends and the wives would naye have nabo ne stayed. bamwegatta ne But they beegatta ku also- bintu ebyagenda They also joined the other things which were lost. ne bagamba nno naye olabika wina bwe bwakola obukyamu Then they said, maybe you did something wrong. nabagamba ensi I told you that the yo world, buli wabaawo omuyaga ogusituka that whenever there is a storm which arises, banoonyayo ensonga they look for a reason. naye oba tatambula kati bulungi na katonda Maybe you have not been working well with the Lord. oba amafuta gakendeera Maybe the anointing has decreased. oba kati ali ku bibye Maybe he's doing his own things. oba kati bamukyawa Maybe he's in vacation. naye njagala obbazaamu amaanyi But I want to encourage you ti omununuzi wo that your Redeemer mulamu lives. embeera The situation, teri gy'atasobola kulwanyisa there is no situation he cannot overcome. fast forward kambatwale mu maaso Katugendeko maaso. bino byonna yobu bakwano be bamugamba There are things that Job was being told. mu linyinyi olwanamu ebbiri In the verse of 42, ye katonda alumiriza mikwano gye God tells the friends of Job
nti omusajja no gwe mwagamba that the person whom you were talking about, bye mwamugamba tebyali bituufu whatever you talked about him, naye were not yagenda right. okubakola ki But he is the one agenda okubasabira who is going to pray for you. buli eyajja So whoever had come, yajja n'ebiwaibwayo he came with offerings, nga bya mirundi ebiri times 2 offerings. bw'onoosoma olunyiriri mu ebbiri lwonna When you read chapter 42, ojja kgenda okulaba nti the Lord restored everything to Job. ojja kulaba nga katonda yaddizaawo yobu ebintu byonna byonna, and he multiplied ate ng'abijja ku everything. bennyini abaali bamwetoolodde abalowooza And Mukama he we was yafa. taking from them all of those people who were thinking that his God had Abooluganda. died. Brethren, temuva ku Kristo. don't abandon Jesus. Omuyaga ne bwe gujja Even if the storm arises, Mukama mwali mu lyato. God is in the boat. Naye okukkiriza kwo But your faith kwe kugenda okukwasa ku bisuubizo ebyo is the one which is going to help you achieve those ebitalabika. promises. Haleluya. Hallelujah. Okukkiriza kwo Your faith kwe kugenda okukwasa ku bitalabika. is the one which is going to help you Kugambye receive those otandise things ne which are Mukama. unseen. Omuweereza mazima ne mbwenkanya You have served the God in everything truth. oddayo and, eka bakugobye mu nnyumba when you get home, Onoonya they are sending you ekyokulya out of kikubuze. out. You're looking for something to eat. You bagambye don't omwana see. mulwadde They're waka telling you the kid is Mama sick. mulwadde The waka. mother is sick at home. weewaawo akyapangisa Even though he's still renting. ne mu nnyumba bamugobye And even they have sent her naye out. ate obeera ku kyoto buli kaseera And you are always here at the Toggwaamu altar. maanyi. Don't leave hope. your redeemer lives Kubanga omununuzi nga yobu w'omulamu. bwe yaddizibwa ebyonna ebyali As byamugibwako Job, everything was restored weewaawo to gwe him. ebyo tonnabikwatako Even though yours have Naye not Mukama yet alina restored. by'aterese. But the Lord has planned ebyabo something abagenda for okulindirira paka you. He is going for those who are waiting for him to the ku end. nkomerero nga tebavudde mu kukkiriza. At the end, without abandoning their faith. Haleluya. Amen. Mukama afuga. Tulina kitwongerwako. Are we gaining anything? Bayibuli etwongeddeyo n'etugamba The Bible tells us further nti bwe baatuuka ate ku ludda luli that when they sailed to the other country, ate ne basangayo omusajja eyaliko dayimooni. then they met a man from that city who had demons. Kuba twandirowoozezza Maybe we would have mpise mu thought muyaga we ogusooka have crossed the other first Yobu bazze storm. baŋŋambye ente ezo ziweddewo. Then they came to Job and Abaana said, the b'abawala oxen are baweddewo. dead and the children are dead. Kati bwe naatuuka eri sayidi And maybe when I get to the other ninayo side, abalenzi waakiri banaabeera abasika okay, maybe the boys will be my heirs. naye bwe baamala okusala ennyanja Because after even the crossing, ate era baasangawo omusajja aliko ki then they met the man with demons. olutalo tuba terunaggwa. The war or the struggle has not yet tutera ended. nnyo okufiira mu kuwummula Sometimes we die in the resting place. bw'ogobayo akazimu akamu When you rebuke one spirit, ng'olowooza embeera then you etereete think the situation naye is waliwo settled. egikulinze ng'osomose That sayidi there are eyo more demons are waiting for you across the side. To the ate other giri side. egikulinze mu And maaso even those spirits they are gyegirimu waiting. obuwanguzi obusinga buno obw'ennyanja nga They yakaterera. are those ones with a stronger victory than these ones of the coming bayibuli etugamba ages. mukama baasanga omusajja ng'ajjudde emyoyo The Bible says that they met the man full of demons, yabeeranga na mu ntaana. that he used to say among tombs. obadde wano kazimu rebukinze windi emuyaga gugenze You have just been here, just rebuked one demon, and the storm has calmed kyova down. olaba mu lugendo luno That's why you see that in this journey, okukkiriza faith si kyangu is not easy. era ku makya ga leero And this morning, tugenda kusaba mukama we're gonna pray to God anyweze okukkiriza to kwaffe strengthen our faith,
atuyambe obutakkiriza bwaffe butuveemu may he help our unbelief to get out of kuba ne us, bw'onoosala ennyanja because even if we cross that sea, ng'omuyaga olaba ng'agumazeeko seeing that the storm waliyo has emizimu come, egikulinze ku their nkomerero eri demons are waiting nagyo across, gyetaaga obeere ng'okyayimiridde mu maanyi n'amafuta geegamu and they need you to be standing Osobole still okiyitako. firm in the anointing and the power, so Kubanga- that you overcome them. this man who was filled with the demons Kubanga omusajja ono yali ajjudde emizimu at the side of Gadara emusaidi eri ey'Abagaliseeni. mukama we yagimuggyako When the Lord freed him, yajja n'ekibiina kinene he came with a very big bwe crowd, buwanguzi obwo bwe and tunoonya that is the victory we are looking mukama for. yagamba go ye and be my disciples Kubanga Mukama yagamba mugende mubeere abayigirizwa obuwanguzi bange. bwe bwe bugenda okuleeta omuntu ali mu nsi Your victory is the one which is going to attract the Ajje person in the aweereze world. Mukama. Then he will come and Ajje minister to anoonye the Mukama. Lord. Then he will come and search God. naye bw'onoofiira mu muyaga mu But nnyanja when you die amidst the waliwo lake, omusaayi ogugenda okugenda naawe there is the blood that is going to bw'onoomala go with you. okusomoka ennyanja And after crossing nga the lake, teweetegekedde ate mizimu when you are gikulinze not ku side eri, prepared for the demons, oyinza obutafuna buwanguzi you may bulala. not get the victory. victory y'ennyanja okutereera Obuwanguzi bw'ennyanja okuteeka, ng'omuyaga gusse when the storm has Bwaliwo. come, it was there, naye si bwe bwaleeta okugulumiza erinnya lya mukama katonda but it is not the one that brought glory to the name of the Bwewaawo. Lord. Though abayigirizwa be the disciples, bo baagamba nti omusajja asooka ogera n'amazzi ne they gakka. said that even the man can speak to the waters and they come down. naye omusajja gwe yaggyako emizimu But the man who from him Eyabeeranga mu changed the limbo. spirits, who used to stay in the tombs, bwe yasumululwa when he was freed, abantu abajja ku lwakino ekirabise kwona the omusajja people who came because of this baali miracle, bangi they were very era yajja many, n'ekibiina and he kinene came with a big cloud, ne kitandika okugulumiza mukama and they katonda came and glorified the Lord. abooluganda wawe wanafuuyira Brethren, where did you go low? okukkiriza kwo kwaseeseetukira wa What made your faith go low? okukkiriza kwo kwaseeseetukira wa What made your faith go down? yesu bwe yabeera mu lyato wamukozesa nga bwe weetaaga When Jesus was in your boat, did you use him as it was necessary? oba bwe walaba omuyaga gwe wayita muliro Or when you saw the raging storms, you called mbagambye fire? twetaaga spirit of We discernment need omwoyo w'okwewula. mbagambye gwe teeberezaamu Just- singa omuyaga ogwo I've just told you, just imagine if that storm, bwe gwajja yesu yarebukinga wind Jesus rebuked the wind. just imagine if he had rebuked the fire Kati kubaganyaamu singa yali nga aboggoledde muliro. Oba omulowoozo omuyaga gwandise do you think the waters would have come down? we need the spirit of discernment Twetaaga omwoyo w'okwawula, bino ebintu bikula nakukkiriza because we do these things by faith. nabagambye I've told you our warfare nti olutalo lwaffe is not carnal si lwa mubiri. ebyokulwanyisa byaffe Our spiritual weapon, our war weapons, they are not carnal si bya mubiri they are spiritual naye bya mwoyo. omuyaga ogwo nga gusituse When the storm arises, embeera esituse mu bulamu bwo the situation that arises in waliyo your life, omwoyo there ogugisitudde is a spirit behind it raising it. bagambye in this context I've told you in this mu bwe kitundu kino, bamugamba nti mukama waffe tufa they told him, our Lord, Master, we are bwe dying. yasituka When he arose, yayogera eri mpewo he spoke or rebuked the bw'ona wind. oyogera ng'ofunye spirit of discernment When you talk, when you eri have omwoyo been, omutuufu oguleesa embeera mu bulamu bwe when you have discerned the real spirit Kukakasa that is omuyaga causing the gugenda situation, I tuba nnyo assure you, awo nga tukuba ebisenge sometimes we are just there hitting the kubanga walls, tukuba emyoyo emikyamu and because we are hitting the Kumbeera wrong enkyamu. spirits, the wrong situation. olina ekikutawaanya kirala
the thing which is disturbing you is different olumba kirala. and you are attacking another one. We need the spirit of discernment. Twetaaga omwoyo okwawula emyoyo Tumanyi ki ekyokukola. so that we may know what is the right thing to be Tumanye done. ki ekyokulwanyisa wa. So we may know what is the right thing to fight and where. Ate ne woofuna obuwanguzi obusooka. And when you, even though you get the first victory, Tekitegeeza nti buli kimu kiwedde. it does not mean that everything is finished. Luno olugendo lwa kuwaguza But olina okuteekamu ennyo. this journey is a journey of struggle. You just have to input so much. Pawulo yagamba nalafuubana okusinga abalala bonna. The Apostle Paul says that he struggled more than anybody else Ate yali ategedde ku kisa. because he had seen the grace. Lwaki ye teyawummula? But why didn't he rest? Naye ffe w'olokoka olowooza ozze kuwummula. But for us, when you get to salvation, you think everything Waliwo we are coming ebigenda to rest. okulumba. But there are things that are coming to attack Lw'otandikira you. okulowooza nti ogenda kwatula. When you think that you are going to confess salvation, Mukama akulumiriza. God has convicted you. Kugenda mu lyato. You are going to the boat. Mutandika You're okuseeyeeya. going to sail, Naye omuyaga gugenda kusituka. but the storm is gonna arise. Wabula we gujja. The enemy is coming. Bwe gujja. When the storm comes, Manya ekyokukola. just know what to do. Tova mu kukkiriza. Don't abandon faith. Tugenda kusaba Mukama We're gonna pray to God atuyambe that He may help us okufuna spirit of discernment tufune omwoyo ow'okwawula n'okutuyamba and to help us okuggyawo obutakkiriza bwaffe. to remove our unbelief. Omusajja yagamba mu Kristo The man tells Jesus, help me nti nyamba to overcome my unbelief. okuggyawo okuwangula obutakkiriza bwange. Essaala eyo ntono nnyo That prayer is very small, naye omulabe but the enemy, bw'akuggyako okukkiriza when he takes away faith, aleeta kutya. he brings fear. Abayigirizwa baali mu kutya. The disciples were in fear Omuyaga gusituse. when the storms had arisen. Tebamanyi kyakukola. They did not know what to do. Batambudde ne Kristo. They had moved Balabye ku with Jesus byakoze. and they had seen the great things he had Naye done, okutya kwabambala. but the fear gripped them. Tokkiriza kutya kwambala. Don't allow yourself to be gripped by fear, Kubaako kalabe kakodyo ka mulabe. because that is a sure sign of the enemy. Ayina by'ayagala okusuuza. The devil wants you to drop some things. Ayagala kuttira mu muyaga guno. He wants to kill you amidst this Olume storm, kutuuka ku kigenda kulokola abantu Mukama baatadde ku bulamu bwo. so you may not reach unto the other people whom the Lord is going to deliver through your life. Ugambe nti Yesu bwe baamala okusala nga batuuse ku sayidi eyo. Because we have said that when they had crossed and reached to the other side of the lake, Omusajja yali aliko demon. the man full of demons, Bwe yasumululwa. when he came, Bwe yasumululwa. when he was freed, Kibiina ekyajja ku lw'omusajja ono. the crowd which came because of him, Kwa abantu bonna baali bamumanyi. because all of the people knew him, Kyali kinene. the crowd was very big. Kati bw'oba ofunyeewo otwanya otutono. So if you have got some little strength, Tojaganya kubanga otandise okugoba emizimu. don't just jubilate because you are able to do exorcism. Naye But twetaaga kujaganya we need to celebrate ng'erinnya lyaffe because our name are written liwandiikiddwa mu kitabo ky'obulamu. in the book of life. Tugenda kumalira mu Matayo 24 Sister Violet. We're gonna wind up in the book of Matthew 24. agamba bw'ati naye agumiikiriza okutuuka ku nkomerero ye alirokolebwa. N'enjiri eno ey'obwakabaka
eribuulirwa mu nsi zonna okuba obujulirwa mu mawanga gonna awo enkomerero n'eryoka ejja. And then the end will come. Kristo bwe yamala okubayisa ku nnyanja, When Christ had taken them across the lake, omusajja n'amuderiva nga n'amuggyako diamond. then the man came and was freed from Obujulizi demons. bwalabikira mu bantu abajja ku lw'omusajja ono The testimony came through the people who came nga because of bamaze this okulaba ku kye man. yali akoze. When they had seen what he had done, Ngenda kusaba abooluganda tusituke, I'm requesting brethren to stand up. tugenda kwegayirira Mukama We're gonna pray to God atuyambe, that he helps us. ekisooka atuwe spirit of discernment, Atuwe omwoyo w'okwawula, atuyambe obutakkiriza bwaffe atusumulule tubuveemu. that he may help our unbelief, that it gets out of us. Kubanga Because oyina we watuukako, there is somewhere you reached to. oyinza okuba bwategeera engeri y'okukakkanya omuyaga ogwasooka, Maybe you understood how you would calm the first storms, naye obutakkiriza bwo but your unbelief bukulemesezza has failed you okuyamba omusajja aliko dayamoni oba embeera eyo ekyaliwo mu bulamu to bwo, help this man with the demons or this situation which is still in your life, okuleeta erinnya lya Mukama okuweebwa ekitiibwa to bring the n'okuvunaanyizibwa. glory to the name of the Lord. Tugenda kabirira Mukama We're gonna cry to the Lord atuwe omwoyo w'okwawula, that he may give us the spirit of atuyambe discernment, obutakkiriza bwaffe, that he may help our unbelief, tusobole okunywera mu kukkiriza. that we can stand firm in the faith. Matayo 24 atugamba Matthew 24 nti says oyo agenda okunywerera mu kukkiriza. that he who will keep to the end, Bayibuli yakyo ekiyita na enduring. who will endure Bwe to the wabeerawo end. enduring walina okubaawo obulumi n'ebirala So when ebigenderako. it calls it enduring, it means there have to be some things which are hard. Yagenda okulokoka He is the one who will be saved, era obwakabaka bwa Katonda bugenda kulabisibwa. and the kingdom of God will be proclaimed. Abooluganda temuggwa mu maanyi. Brethren, don't lose hope. Our Redeemer lives. Kuba omununuzi waffe mulamu. Mukama bampeera omukisa. God bless you. Amen. Haleluya. Amen. Kale tugenda kusaba. Looza mbiwulidde. Tyagumiikiriza paka ku nkomerero aliwangula. Tuleme okwoyera mu lugendo. That who he endures to the end Abantu will bonna overcome. abawangudde Whoever has overcome, libadde viivi. it has been the need. Haleluya. Hallelujah. Mukwano gwange toggwamu maanyi. Dear brethren, don't lose Ebigambo hope. by'onooyogera mu maaso ga The Katonda words you're going to say before ebigenda okukola God, enjawulo mu bulamu. they are the ones going to make a difference in your Hallelujah. life. Hallelujah. Kale tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Yesu Taata wange tuli wano omwoyo wa Mukama, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano Fumiitiriza ku kigambo kye babuulidde. Tuli wano lwakubeera Yesu wange tuli wano omwoyo omutukuvu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano Yesu tuli wano lwakubeera Taata wange tuli wano mukwano munnange, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano Yesu tuli wano lwakubeera mukwano gwange tuli wano omwoyo wa Mukama, tuli wano lwakubeera gwe. Teekateeka emmeeyo. Haleluya. Tuli wano lwakubeera Taata wange tuli wano mukwano gwange, tuli wano lwakubeera gwe. Kale genda mu maaso ga Mukama omusinze Katonda waffe. Taata wange
labanga tuzze taata wange olunaku lwaleero tuzze wooli Katonda omwesigwa gwe Katonda ayinza byonna, Katonda ayinza byonna, taata empologoma ennene munnange tuzze okufuka emmeeme zaffe gy'oli kwabakawa bakabaka tuzze okusisinkana gwe Katonda eyakola eggulu n'ensi. Mukwano gwange saba tewaliwo n'omu omanyi ekyago ekikuwangula, omanyi ekiri ewaabwe, omanyi